Essule ya ataano. Yusufu n'agwa mu maaso ga kitaawe n'amukaabirako n'amunywegera. Yusufu n'alagira abaddu be abasawo okukalirira kitaawe, abasawo ne bakalirira Isiraeri. Ne bamala ennaku ana nga bamukalirira, kubanga bwe zityo ennaku ez'okukaliriramu bwe zenkana okuzimala. Abamisiri ne bamala ennaku nsanvu nga bakumye olumbe ku bubwe. Awo ennaku ez'okumukaabira bwe zaggwa, Yusufu n'agamba ennyumba ya Falaawo nti, "Obanga kaakano ndabye ekisa mu maaso gammwe, mbeegayiridde, mwogere mu matu ga Falaawo nti, kitange yandayiza ng'ayogera nti, laba nfa, mu ntaana gye neesimira mu nsi ya Kanani, mw'olinziika. Kale kaakano nkwegayiridde, nyambuke, nziike kitange era ndikomawo." Falaawo n'ayogera nti, "Yambuka oziike kitaawo nga bwe yakulayiza." Yusufu n'ayambuka okuziika kitaawe. Ne wagenda naye abaddu bonna aba Falaawo, abakadde ab'ennyumba ye n'abakadde bonna ab'ensi y'e Misiri. N'ennyumba yonna eya Yusufu ne baganda be n'ennyumba ya kitaawe, abaana baabwe abato n'endiga zaabwe n'ente zaabwe, ebyo byokka bye baaleka mu nsi y'e Goseni. Ne wayambuka naye amagaali era n'abeebagadde ku mbalaasi, ne kiba ekibiina ekinene ennyo. Ne batuuka ku gguuliro lya Atadi eriri emitala wa Yoludaani. Ne bakubira eyo ebiwoobe bingi binene nnyo, n'amala ennaku musanvu ng'akaabira kitaawe. N'abo abaatulanga mu nsi, Abakanani, bwe baalabanga bakaabira mu gguliro lya Atadi, ne boogera nti, "Okukaaba kuno kungi eri Abamisiri," kye lyava lituumibwa erinnya Aberumizirayimu ekiri emitala wa Yoludaani. Abaana be ne bamukoleranga bwe yabalagira. Bwe kityo abaana be ne bamusitula ne bamutwala mu nsi ya Kanani, ne bamuziika mu mpuku eyo mu nnimiro ya Makupeera, Ibulayimu gye yagula awamu n'ennimiro okuba obutaka okuziikangamu eri Efulooni Omukiiti eri mu maaso ga Mamule. Yusufu n'addayo mu Misiri ye ne baganda be ne bonna abaagenda naye okuziika kitaawe bwe yamala okuziika kitaawe. Baganda ba Yusufu bwe baalabanga kitaabwe yafa, ne boogera nti, "Mpozi Yusufu agenda okutukyawa n'okutuwalanirako ddala obubi bwonna bwe twamukola." Ne batumira Yusufu nga boogera nti, "Kitaawe yalagira bwe yali ng'atanafa ng'ayogera nti, bwe mutyo bwe muligamba Yusufu nti, 'Nkwegayiridde kaakano, sonyiwa okwonoona kw'abaganda bo n'ekibi kyabwe, kubanga baakukola bubi. Ne kaakano tukwegayiridde, sonyiwa okwonoona kw'abaddu ba Katonda wa kitaawo.'" Yusufu n'akaaba amaziga bwe baayogera naye. Ne baganda be n'okugenda ne bagenda ne bavunama mu maaso ge ne boogera nti, "Laba, tuli baddu bo." Yusufu n'abagamba nti, "Temutya, nze ndi mu kifo kya Katonda. Nammwe mwali mwagala okundeetako ebibi, naye Katonda yali ayagala okundeetako ebirungi, ng'era bwe kibadde, okuwonya abantu abangi baleme okufa. Kale kaakano temutya, n'abaliisa nga mmwe n'abaana bammwe abato." N'abasanyusa n'abagamba eby'ekisa. Yusufu n'atulanga mu Misiri ye n'ennyumba ya kitaawe. Yusufu n'awangala emyaka 10 mu 10. Yusufu n'alaba abaana ba Efulayimu bannakabirye era n'abaana ba Makiri omwana wa Manase baazaalibwa ku maviivi ga Yusufu. Yusufu n'agamba baganda be nti, "Nfa, naye Katonda talirema kubajjira n'okubajja mu nsi eno okubatwala mu nsi gye yalayira Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo." Yusufu n'alayiza abaana ba Isirayiri ng'ayogera nti, "Katonda talirema kubajjira, nammwe mulitwala amagumba gange nga mugajja muno." Bw'atyo Yusufu n'afa nga yaakamaze emyaka 10 mu 10, ne bamukalirira ne bamuteeka mu ssanduuko ey'okuziikamu mu Misiri.